kati abajanyomya kumbe kyajamye atukira agenda owulira emboozi egw'amakerenda ku ssimu kyajamye awulira mwana mwala anyumya ku basajja baayagala kyajamye ni otyo kampulire obanze mwendi kampulire omuwala ono bulijja nnimba tandaganga na waakojoye bwentandika okukubalira bane bwentandika okubalira nkubaliremu abasajja abamulaika obamanyi kyajamye ni mwendi kuba manyi talina nze nzekka kati waliwo guno ogwajja gusundagana gujja gwesunda gwonna kale gumpaayo kale emitwalo nga ku misi nyinyi naye waakiri era obeererawo oko nembeera ne kano akakulupya kano akajja kazunga kyokka ate waliwo ne kano kamayiko nako kalinga mu lugga tebaawukana naye ko nkaagala lwakuba kalinamu amakulu lwakuba mune kalina esimanyi kwegamba kakuba na buloka naye maama kalina omuzuuli gwegwo omuzuuli gwako nagutegeera lwakuba bakayita gundi nnyindo za minya mu mayiko bamuyita nnyindo za minya naye mbwe omuzuuli gwe gwegwo tukyagenda maaso naga butereevu Common TV kakati ze bamuwate zaguliramu bayagala kakati nnyindo za minya gwasinga okwagala gwe bakazaako mayikolo gwasinga okwagala teyewulira mu bulisiti mwana malisiti gyakoze mutaka teyewulira kyajamye teyewulira nadamu nalingiza kitegeeza nange kino ekirayi kijja kiwuzumya ogutwe kintama kujja nakaveera kwegabulwa erijja n'ogaba nayo bali kimye eki ulira abaana ab'obuwala goderi weewaana era njagala nine mali yange kumbe wa bw'ovaawo bakukeneka kati mwana mulanga maama we kyeyamuwa yakimanyi okulanga buli musajja amulaajanira tukyagenda maaso nagamba tuba ne Nalongo Omuzaawula wulira bulungi nnyo omukyalo ono omwekwata omukubira essimu akuyamba ebizibu byonna Nalongo Omuzaawula nagamba azza ebibbe ayamba kugwa agenda ebweru ebintu ne bikwanguyira akomyewo mwagalwawo aganga ewaka aganga famire aganga emirimu agaba oluzaalo naawe azaala abaana abala bukasa okuyamba nozaala ne ku balenzi mufune ku 0709 778 0709 778 togenda kubeera nga wejjusa ono wa tabbu wulira mbu abasajja bagenda omuwasa bamuteekeyo mukyala dde mbw ate mukulima mwana malagambye betabiriiko nyabo komaawo nkuwulidde owanya abasajja bonna boolina n'obawaana naye nze seewuliddemu kyajamye teyeewuliramu be bawaanye awanye bakajoba nawaana abasajja bonna obawa lwasanya innocent bonna abawanya ayina abasajja ono musiru bonna awanye bawanye sikuwulidde toddamu owulidde kati nze ngwamu bowanye egyo mikwano gyange nkuwulidde nguwaana abasajja bo ng'obawaana nze mbasajja bo sirimu mbadde kusimu ne mukwano gwange nga munyumiza abaganda baye gwoza simanyi basajja bange sakulire nali manyi nti nno bbaawo yenze gw'osinga okwagala nina mukwano gwange kyajamye kino takirabanga katandise otunula ng'ettungulu kankubuli ekyajamye bino tojja kubisobola bikususeeko kwega n'owaana bonna bw'oyagala n'olaba nga nze kyajamye sirimu mbowaana owulidde nabo bindowooza lwakuba banneyo oba nkunyonyole ntya kakati ye mubutuufu oba nga kwegamba toli mbempa naye mbakubira mba nkwagaza ki nga sikuwaana ate abaana ab'obuwala ebiro bino tebeekaziza bitooke bye bigwa nyina ogundi wange ono nagamba okubiranga Nalongo Omugoba nsonga nakuyamba muganda wange ono omukazi tasabadde n'ekikumi agamba bugambi byakukola n'obikola n'oba omutaddemu kasimu nga tomutuukiridde ng'oli waka bajja kugamba kola kino kijjewo okole boti ne bwoti emberedde mu nteeko ku 07 597 no kazi nzijukiza mugwani kikamina linnya lyange kalinnya kakati basajja bawaana wanye bakirya nkusa bonna naye notaliimu teyeewuliddeemu mumanya gonna gazaayogera tabaddeemu akitwalire ogutwe ekikulu oba kyabaaki ovanga ku muntu agandi akwagala akulidde amajja naye ng'akuyita ki
kijja nyini kinzungirako kyekirina omutwe gulinga ekidomola kyakapipa kigende kimanyira abeewaabwe ensi eno giraba edduka simanyi wajja bigoro nakolayo nagamba za abaana baffe bantugamba kimu nti ba Uganda nate bidi Uganda mubukotiko tuba ne Buloba Technical Business and Vocational Institute bakabaka bennekakasa mu kubangula mirimu gyonna egy'omutwe n'okubajja okuzimba okuvuga emmotoka byonna bingi nnyo ng'oyitako 075248289 n'obafuna ne bakubangula oba wasoma oba tewasomako katudere libwana muwala yali atambula baasi najjagwa ku bulijjo gwadayita Michael ye mwana mulenzi nnyindo za minya kati nnyindo za minya amuga ebintu bya bikooye kati onyoma lwa butono oba onyoma lwakuba na mimwa middugavu ane nnyindo za minya nawe olimanga tubadde bamukwano nnyindo za minya buli kimu mpanvu yakwendi ku kyaki kati okumanya abakazi bazibu mu basajja bonna baalina abamuwa ssente yali yasiima nnyindo za minyanga n'obwomunda abumugulira mu ssente balize bamuwadde mutuufu nange onsobera olina kusanga n'oli simanyi kiiza nonga mugandawo naye kusanga nekiryankusa nonga asimanyi mwana wa ssengawo kadi nkwate kiriwandeke kiriwa mutuufu toyinza kumanya baganda bange n'obamalayo ate nga tebadda gobeerawo wano buli lunaku koyi bayinza okubeera nga baddako ate badda bubeera wano bukanaku ng'obalaba daba nnyindo za minya abakazi bamalamu amaanyi daba omuntu gwafiirako kireka abaana nze tonjagala olw'okuba ndi wa bulooka ate nazo kyeza nezikonakyo wala yagala ogende n'abalina ssente abalina ku mmotoka nze engeri gyendi ndiriwa futushubishore katonda bawo ddala mutuufu gola mutuufu nyinza ogenda maaso n'okuleka nnyindo za minya nga nkwagala ebikize sina kyesakkolera wadde bali bankolera naye gwe njagala ko ebiki bye bakolera nze nina kyesakkolera ayo kya tanuulu jukira tanuulu ogikuba ogituusa kumpi mwaka mulambo ogyokye ogyemusereza onow'omukazi obudde bukedde kati agamba mbutuufu mpulira mbikooye miseero nnumya miseero lekerawo kunumya miseero ogenda kunzisa kale kasanaye munne nfayo nenkwagala miseero abakazi baabula era abasajja bano abepikanze nina ssente mukazi asaako nema abakazi baabula abakazi bapima osobola okuba ne ssente ndi mukambwe ng'olina kati kakibiriti omwana ng'alina solide eriko n'amasanyalaze agasipaakinga omukazi ng'aganze basikubiddwa ku bumeme tombulira ssente zo kati ono omwami nnyindo za minya kyekimu ku byamusiimisa solido ate sipaakinga kati babulamu yamugamba onaye kalina abasajja bangi babulo yakulimba ekikulu babula yasamirira nnyo kono babula talimba olayika olina abasajja bangi wanimba oyagala nze kumba olimba ekituufu amwagala tojjukira nti gwali gundi then kati noyo oba ojjukira ababoyi bange eri gye twasomera ekajjansi tukyagera maaso nentumira ku kizitolere nze sitatalazaakawo ekajjansi abeerako bulambalamba kabulaza naye bireke naawe ennyindo zaminya bambi leka kweyisanga ba MC mazinga bambi nze nkwagala nawe ennyindo zami ennyindo zaminya nkwagala ekituufu amwagala abaana ab'obuwala bazibu tudda ku maama lukabwe kati maama lukabwe taata akyakala na bijujulu atuuka mu kkubo n'abanga atamumanyi kiraba enno ekirega amagundi naye naawe ajja kufulanga nze gooza nali sinyirira linda yasanga taata lukabwe naye maama naye n'amulangira ekyamubuza erivansi naye ejja tuuka emugweko egwerere sajja bazibu omanyi akakazi ako kagenze kati okudde eno ono akubira mukwano gw'essimu amuga omanyi akakazi ako bane olugambo olukajjudde kabaabula omanyi nti kagenze maaso n'ogamba omuvubuka gwenjagala nnyindo za minya mayiko wange mbusimanya mulina abasajja bangi naye banne akawala ako kalina olugambo sebo ne katandika omugambo bakadde kaagala simanya akegwanyize nagambye mubasajja mwana muwala baalina basendusu abalima entangawuuzi wulira ayagala kaana kalenzi kano kanyindo za minya kati abali ku ssimu nezireeta senduulu jukira senduulu talabangako mwana mulono wankojo ye gwerinda lwenakambula nenkabuulira buli kimu kansiriwalirako kiki miseero naye yebale miseero naye ddala lwaki buli kubya misimu mu butuufu gabeera bize
Linda katono wamma. Kuba togikwata. Esimungi kuba togikwata. Kyokka okusanza oyogera. Kyokka yange togikwata. Kizibu kibuzibu ki. Mani yani mukwano gwange Zubeda. Muhulira ta eri bize. Simu ogikuba eri bize togikwata onfula bize. Simu eriko nanyini. Simu twakito mugamba muntu eriko nanyini omukwano gwa nsooka njogera. Yazambu waviri nate enviri already zinyirira. Wangamba nkusendeza enviri n'enzukwa nate already enviri zino zinyirira. Kyokka wazikoze. Kwera teza ezeteeka. Wa kuziweereza. Nennyina kusooka kukubira simu. Kandi bw'adde agenda kuweereza enviiri naye ate abadde alina sooka mukubira simu ng'eri bize. Weetonda n'okwetonda. Kamukubule wandibadde ojja naano ng'ofukamidde ate ng'oyavulanga weetonda n'okwetonda nze awo situukawo ku mukazi njavule neetonde nze akoowa nze asasula nze ayavuwala ekyo nsanga nga biisi. Simu ngenda gikujjako Michelle. Kati yamugamba simu ngenda gikujjako Michelle. Yange. Esimu yange gyogeryako n'abantu baabo nze nga nkuba tonkwata mpe esimu yange. Kana akasimu konnangira kwendeeta esimu yange. Esimu yange ngitwala byaddala kati Michelle ndi serious. Twala akasimu ko sifune bangulira kale. Sente zikuweze. Ate abawala tebaba na mpisa. Oba mujjako akasimu ngolooza simanya ajja kwegayirira oba asigadde ne katooki asobola obeerawo n'akulaga. Agasiti byebiki. Mutuufu ne nkugamba weeyawe bebi kasero ngamba simanyi ndi mu August simanyi ngenze mu April simanyi ndi mu kati mu October kati bye biki ebyo. Buli wakyala mwana malanga mbuzaabuza mbu yeekonya akagere mbw ate simanyi biki mbw ate yagenze mu August ebintu weebityo. Mutakawulira abikooye. Gwe mulungi gwe mbalagavu gwe nnyindo ensoonoofu gwe omwogo ensalika ate gwa nnumye. Kyagamba esimu ogitwalire ddala esimu yo ngenda kugye. Nange nnuma esimu yange nani gitutte naye mutuufu nkwagala naye mukwano kikulu naawe yakayaka nnyo nonkandaaliriza nnyo. Nange nkwagala lwako muneesendulu gwe tolaba nti nkwagala ate nekiraana bigamba ddaluli luli kale esimu kangikuddize. Abakazi babaayo nga yakuloga naye sendulu balogola esimu yagimuddiza. Talabangako mwana mmola waako gyoye ne mulimu abasajja abatali bawo nga nosooka okubeera nga akuwa esente ze asooka kulaba asooka kulaba asooka kukebera. Mutuufu mazima ddala sendulu kati yamugamba mwavu mutalina sente abadde amanyi kazze wano alina omugjamuuko ekyoja mu miro yagwamu amaanyi. Kati oba okyakola kyawo sendulu nga tolina sente. Anko nga bwe waze yitaawo kitegeeza tonjagala ojagalako sente. Muleke okwana abaana ab'obuwala omulage nti engeri gyeyo mulaga alina sente. Ojja ddugwamu muganda wange era sendulu yaddayo nga teyesikidde kanyeewa kyobula abadde yeegonza omuwala ono ng'amanyi sendulu ayiseemu n'abiri. Muyige tomala galaba bulabi nagamba bulabi kino Uganda tuba ku kyakuyiga na kyakumanya.